Ugamba otya sewo? Mama sigamba. Ugamba otya munange. Yeni. Yes. Jobulide. Sibuzi, ati olaba na kati nzuno. Sibulanze, mbera wali bantu. Tolaba ne XBS around the stede. Tigaye bwate nakuzina mulinga abawu mulamu kuyimba ngate mwabali abayimbi abayimbe nyimbe ntu. Ah, ati tuwumulanga. Obadde oludde buzikunda ba kakati ate konda byonda za abalala tolaba mwatu jja kujja kamera ne kati ke mujituwadde we tuli kati onsanze waka ine tubajja ko ne music wa studio e music tagenda ku YouTube ebya ino mbadde mu bitadde ku mudala mulala ogenda kugenzi ku YouTube note kamu kibijjigiri bwe mbasira nyimba mpya ngoli mutufu goloza nti Uganda ina kye koze kimala na dalo kutumbula music wa Kadongo kamu tulina federation tu woleleza ku corporate law singa kinaba corporate law tusi icho na kinaba chiwedde. Yes, ensonga ya corporate joyogeddeko tulina sente zetwawuliddeko eza ezigenda okufuluma waziwuliddeko enki sente zigenda okufuluma amatugazirese naye abasinze sekamwa wa federation kale kirungi nnyo kusababo fiendi ndi wa association akiko bukizi ku federation goloza munazifunako enteka teka weba nungi kana okujja zazze ate lwaki tuzifunako ngenteka teka weri ii nange nzagala wezituuka kika mati we waba webadde waba imbi bakadongo kamu musuli webbali ngate mmwa abamu kubasoka abayisamu amaloboozi gammwe abantu bano ne babakolako no ku mulundi guno gwokka ate tuli ku lusegere nnyo nafwe nabo bategedde nti music yenna azaalibwa Kadongo kamu kakati nabo bategedde nti Kadongo kamu ye maama wa music nabo batukimyeko tebatuyisiza bubi mulowooza okuba kimako kuno munaafunamu akalungi bwe tulowooza kubanga byonnogezaako notawumba mikono era naffe tuvuddeyo nabuteesagga okutegeeza abantu nti weetuli ku lw'abantu abanyumirwa music waffe. Yes. Esawa eno ku kya music wa Kadongo kamu waliwo ekigambibwa nti Uganda eringa eyamwerabira nekuliriza nnyo no music abamu gwe bayita boboga music okiriziganya nakyo? Sikiriziganya nakyo wabula kitambula eri abalala balowooza nti music ono kakkanye nnyo naye n'oli gwe batendereza ate ava mu ono era ogenda okulaba mu batiktokers nga kyebasinga okukola mu challenges nyimba za Kadongo kamu. Yes. Tulowooza nti Kadongo kamu alina w'atuuse? Yatuuka wudda era waali abalala bonna bagezaako kuba balungi nga ba Kadongo kamu otegedde oyinza okunsinga etutumusiwakana naye musically nga nze nzala music gw'okozesa. Yes. Singa copyright yebangeze nga eyisemu bulungi nga yemugibaze waliwo abaze baddamu ennyimba naddala eza Kadongo kamu ensonga eyo mugenda gikwata muti abaze music wamu? Etteeka ligenda kuba likirambika bulungi era naaba emabega w'ekyo kubanga etteeka lino bwe liyitira copyright law wajja kubaako enkola egobererwa nga nambulukufu si byakivandulo nga kati. Yes. Munaafuna obwenkanya? Obwenkanya nti bwe tunoonya singa etteeka liyita tulamenye ono bw'oddamu oluyimba nga tokweereddwa lukusa okolebwaki kiki ekiba kiddako naye kati byakivandula ayagala yakola kyakola. Yes. Singa omuntu avayo n'addamu oluyimba lwo nga tomuwadde lukusa oyinza mukoleraki? Copyright law singa eyita kyenja okuwondera mateeka ge gajjo tulamula anti kati nga tennayita kuba waliwo abaziddamu ate ne bazizannyira mu buzanyizi bannayuganda ne banyiga nosinga mmwe. Nange sirina kyakumukolera kubanga etteeka terinnuŋŋamya bulungi mukwate ntya ekyo kyokka nange kyebatwalaga tudaaga etteeka liyite tulabe bwe tukwata ensonga eyo. Yes. Nga tumaliza obugambo bw'obusembayo. Njagala nnyo okukwebaza n'okwebaza kampuni gy'okolera okujja ng'okutulaga abantu nenebaza abatulaba n'okubasuubiza nti mu mwaka ogujja tugenda kuleeta bingi ebisanyusa amaaso ate n'amatu. Tubasuubira okolayo ekivulu ky'awamu nga bakadongo kamu? Buli mwaka tukikola naguno twakikola mu gw'omukaaga wankulukuku era tugenda kukiddamu olunaku lwesimanyi mu mwaka ogujja. Yes. Ate gwe tuwaayo sho nga gwe? Ngenda kuwaayo sho kubanga maze okukwana emikwano egimala nange okusobola okukola sho eyange nawagiddwa nnyo omusiime emisa kisemakula ne bannange abalala abakadongo kamu bonna kale nkakasa nti mukwano gugumala nange okuyita abantu bajje bandabe.
omwaka guno ngojeko gwe bayimbi kibola baba bakoze obulungi 2023 bantu bakoze bulungi 2023 ne categories endala olabya abantu bakoze concert singingi ate ne bafuna abantu okuruda industry nga music ba bakoze bulungi muddala aba bakoze concert singingi kwatayo yes tuyanza se